era nga kakati nammwe bwe mubisala. Ebintu babisalanga. Ani yasalanga ebintu? Kitaawe w'omuwala yagendanga n'afuna ate banne abooluganda lwe. N'abaliraanwa ne babitetenkanya bulungi ne bamala obitiisa ne babiteeta ne basigira nti kati gwe gundi gujja okwogera nga kati bwe mugenda ne mupangisa aboogezi. Omusajja omukulu ow'oku kyalo wajja okwogera ku lwa muwala we. Omuwala wuuni ebyo nno awo nno ebirala byonna ebyagendanga eri mu maaso ali sinabanze kuzaalibwa jjajja bwe yannyumizaako bw'atyo bwe batyo. Naye nga bino ebyokujja okutuula ssaawa mmeka temunnagenda kyabanga kya muzizo nnyo nga toyinza kulya ku buko. Ku buko tebaalyangako? Apaana. Ensinga ekyuse nnyo. Nga ne kuno oluyimba lwali kuno tukuze tuluwulira. Lutya lunyimbire muzeeyi. Kino kitalo. Bidico yakombera ekibya ku buko bwe butawasa. Bidico. Yakombera ekibya ku buko bwe butawasa. Ku buko tebayagalanga nnyo kulaba muko engeri gy'alyamu. Kakati Balemeezi omulaba eri. Balemeezi mmanyiwo. Wali. Ati bwe nabanga nakyaza abakowa. Nagendanga ewa Balemeezi. Nga bava wala. Kakati akamere nga tukayonja wano. Nga bakafumbire wa Balemeezi. Kati era wano ku balenzi kuno kuliko omulenzi ayavangako. Nagenda ayimirira ku kkubo wa Balemeezi. N'alaba nga abakulu bajja. N'abaga ni musooke musooke mumuleko wano. We baliira. Tebaaliranga ku buko kwennyini. Wabula baaliranga wa mulirwana. Obi wa mwannyina w'omuwala. Tekyabangawo. Kati ate nga kiba kizibu nnyo obuko okuyimuka okuzinira ku buko. Ekyo kyo kikyamu. Naye ennaku zino kati bakikola.